Professor Gwango kuvaayo n'eddagala ery'obutonde okulaga nti nno lisobola okuwonya COVID. Ffenaffe kituyambye nnyo mu kulibula n'okwagazisa abasomi b'ebitabo by'obujjanjabi n'okutabula eddagala okutweyuna n'obutalowooza nti nno ebyo omuzungu byokka byakoze bye bisaanira bo okweyuna. Ti pulezidenti w'atusangidde ajja kutusanga naffe twatandiseko olugendo naye kimwanguire okutuyamba. Nange nyini nga mu bigambo byange naye nsaba okwebaza omukulembeze w'eggwanga ndoza namwe mbadde muwulira mu COVID yavaayo n'agamba nti maama we yamukuliza ku ddagala ly'obutonde okuva ng'alina olunaku lumu mpaka ku myaka mukaaga ayi tagendangako mu ddwaliro. Kakirabika alimanyimu omugaso. Abakadde eyo mu byalo bamanyi amaddagala naye abaana abazaaliddwa abo bagenda ne bagamba nti siina biseera kuyiga ebyo. Kati ffe tugamba nti eryo eddagala ly'abakadde baalikuumisa ensi ng'ensi yenu tennakola kitennajjanagana amaddagala gali modani. Nagoera tugebaza naye ffe kye tuliwo tuteeketeekegana ag'aba mukadde. Tugaweereze ku katale gavuganye n'agali agalala gasangiddwawo amazungu. Kwayo omulwadde kyayagala kuwona. Oba omuwonyeseza zungu oba alikolera Canada gyayagala bw'amala okunywa ku ddagala awulire nga kakkanamu.